Uganda y'enkya. Okutunako maaso gye tujja akalulu kati kali scientific campaign ziri scientific. Haji weeteeseteese otya era oli willing okukeetabamu yadde nga waliwo abagamba nti tekyandibadde nga ate tugenda mu science ono enkola ya science ogiwagira nti tugende mu kalulu bwe katyo ne campaigns. Haji omanyi tulina ekizibu mu Uganda, si Uganda mu nsi yonna. Tulina ekirwadde kino ekya COVID-19 ekyajja nga tetumanyi. Nze mabegako yonna newe najjiranga ku TV najjanga noonya kalulu kabameeya. Era nga ntambula ne mu bantu ebifaananyi nja bikuweereza ojja biraba. Naye bwe wabaawo okufa tewaliwo kintu kyenkanankana kufa. Bwe wabaawo nga waliwo obuzibu nti bwe bwazze tugende n'ekikola ki n'ekiriwo. Scientific kajja tumenya olw'ensonga waliwo abantu abali tebannatulaba. Kati ate abamu nga tebalina n'amasimu, abamu tebalina radios mukubaka tugenda ku ma radios, abalala tebalina TV. Kigenda kutubeerera kizibu naye tugenda kuguma tukiyitiremu awo olw'ensonga obulamu bw'abantu kyekisinga. Nsomyeko ku mawulire ga bukedde olwaleero oba ku peegi ey'okutaano abakuumi ababadde babeera okumpi ne Trump, Donald Trump president wa America 50 bonna bagatadde dda mu karantini bagazuddemu abalina obulwadde bwa coronavirus. Naye lwaki? Nti babadde mu campaign nga bali mu bantu. Okitegedde? Kakati bwe banga mu America bwazzeemu ate nga America yesinze okufiirwa abantu abangi mu nsi yonna. Katonda tuyambe wano mu Uganda tetunnafiirwayo muntu n'omu. Bannayuganda twagala naffe tumale kufiirwa tulyoke tumanye nti obulwadde gye buli. Nze nkulayirira ne bwe baŋŋamba nti obulwadde gye buli teweesimba ku bwameeya nja kubuta. Wangi hakikiddemu? Kasita bagamba nti nno obulwadde gye buli era butta abantu kasita oba onokuŋŋanyiza abantu ne bawera 20 ojja kufa. Nja kugita entebe y'obwameeya kubanga obwameeya si bwe businga obulamu. Wano kawempe twakabeera ne bameeya basuka 4 nguvudde kubali bakiyamaani mabiga babayitanga bakiyamaani ba division. Kakati senga baafa baali baddeyo ku ntebe ye kubanga ne mwami Serunjogi naye bwolaba yali kansala nganza. Okitegere n'ava ku bwa kansala najja ku bwa meeya nga nange bwe ngenze ku bwa meeya. Ekitegeeza nti senga obwa kansala bwe wafiira ng'omaze okunoonya akalutu obwa meeya tewali bukoze eki. Amazima gali nti lwakuba nti ffe bwe twogera ebyo olwokuba tuli mu NRM mu kibiina ekiri mu buyinza bawuza nti ate yali yogedde ki naye nze nkubuulira tewali kisinga bulamu. Yes, era nga abantu bwe boogerayo batyo Haji omuntu ayinza okuyita mu kikubo n'agamba naye ate ababa mu kikubo baba nga bakola nga social distancing oyita nebwayise wano ku street n'oyita wanga tewali mbeera na social distancing abantu tebalina masiki biki. Haji olwo lwaki tuba tetugenda mu kalunga bwe tubadde mu rallies ebikikubo baba bakola shopping malls zikola akedi bagenda ziggula ekintu kibanga ekitagatta bulungi Haji. Era nze kyenjagala mumanye naddala bannamawulire tulemenga kutunuulira gundi ng'ali mu kidomola kyeru n'omulaba nti olaba ali mu kidomola nange nsobola okukikola ki. Tulina abakugu, tulina badoctors, tulina abasayansi, tulina bannamawulire. Ate bannamawulire badde mukoze bulungi nnyo okusomesa abantu ekirwadde kino. Okiwulire naye bwe munadda ku by'obufuzi bigenda kutujja kumulamu abantu baffe ate namwe mujja kufa. Okay, naye agitulu kiyinza okuba tekimira bufuzi mu kikubo obiraba ebiri mu kikubo obiraba kituufu nti bwe banga tebunnakwatayo tetweyibaala kubanga tebukutte Uganda yokka. Okiwulidde waliwo n'agafulumira wano newankubadde babuzaabuza musimanyi yafudde ataataaka e Burundi kubanga bonna baalifudde omulundi gumu. Maama we yafudde naye naafa omukyala ali mu ICU. Kakati newankubadde atataaka yabakuttera nga bamaze kuva ku bukulembeze. Okitegedde omuntu oluyebuza lwaki Haji tetwongezaayo abamu balina endowooza yadde nga esiwaliwo ebintu bya ssemateeka ate era nga ssemateeka alina era awagambye nti twongezeeyo bwe kiba nga kiri mu interest y'abantu. Haji lwaki tetwongerayo kusinga kinene abamu kwa voters participation oba omuwendo gw'abantu okukeetabamu. Omuntu bw'aba atunuulidde n'atula bulungi nnyo neekenneenya ayinza okubeera nga n'abantu ayinza okubeera nga ennamba ejja kubeera nga eri wansi. Aboogera abaga nti twongezeeyo amaloboozi gaabwe gatwala otya Haji? Waliwo ebintu ebiri technical naddala mu
mu byobufuzi waliwo ssemateeka waffe atufuga waliwo ebintu bye baateeka mu ssemateeka okiwulidde waliwo ebintu ebitukugira naddala nga ku pulezidenti nti taasusenga bwati twabeerenga bwati ebyo byonna baabiyisa mu ssemateeka ate n'ekirala nti waliwo akakulozi akali katutegeeza nti senga wabaawo ekintu bwe kiti nga kibuddemu musobola okukola ki kuyita referendum abantu ne bakiteesaako naye kati essaawa netolina bwogikola ki referendum kaba kalulunako kansi kaggwanga lyonna bateeseeko twongezeeyo oba tetwongezaayo alternative atabala gyenabadde bagamba nti at least referendum tugiteeke ku mikutu ate nga kyebagaana kyekimu ate era kintu kyebadda mu referendum. Kakati nze mbadde nsaba bannayuganda naddala bannakawempe benjagala ennyo tugumire amateeka g'ebyobusawo. Abasawo bye banaatugamba bye tuba tugenderako teriyo muzira mufu newankubadde baba babakiina abamuntu oyo yali muzira okiwulidde naye oteekwa kuba mulamu era nze neebaza obukulembeze bwa kawempe naddala mu luka guno kyamanuel siwana wakatogozo abaatuula kubanga ndakabanidde nnyo ekitundu kyange kino nenkola n'enguudo ezitaaliwo nenziteekawo era bagiza oluguudo lumu ne balumpa ne baluteekako amannya gange waswa juma loodi bonaoyita eyo jaddulaba omuntu ayinza okwebuuza waswa juma sente azijjawa ekitali mu mandeeti ye kukola luguudo. Nze ndi businessman abantu bawana bamu bakimanyi era bamanyi najja mu byobufuzi nga nawa katonotono kenali nina okiwulidde era nze wembanga ngambye nti njiiraawo kitipa ky'ettaka kya mitwalo 4 tekinneetaagisa kumala genda wago ndi kumugamba nti wayimpolayo emitwalo 4 mpowa kitipa nali mbadde nsobola ozikwata ebimu obikoze nga nze waswa juma era oluguudo olwo waswa juma loodi ojja ludulaba nze naluteekamu amaanyi gange gonna nenduggula lwali teruliiwo nendeeta emmotoka nendeeta turakita nagula buguzi mafuta yo nagijja kugombolola neeseeteeza oluguudo ne lufuluma era ensonga lwaki balumpadde era bakoze bulungi nnyo kuba bansiimye nkyakola ki nkyaliwo wabula kyembasaba nga bwe bampadde oluguudo olwo ate bampereze ne kugombolola bantede ddala ne kugombolola kubanga bansiimye nga nkyaliwo era nabeebazizza nnyo. Obumulumulu obuli mu scientific campaigns and elections abamu bagamba ekya radio goge mazima ne mukawempe nkiwana okiza eri amaka gatalina radio eri amaka agatalina tv ne bagabagagirina ne subscription nti buno decoder obuliwo free to air nti yes abamu bayinza okuba baagala okulaba channels ez'enjawulo. Obumulumulu bwe butyo haji gavumenti erina kubugonjoola nti okulaba nga at least bwe ziba nga mukkaanyiza tugende mu scientific campaigns zibeere free and fair nga tetunatuuka nakalulu kennyini kukakuba. Obumulumulu nze ndowooza gavumenti kyeteekwa okukola eteekwa fenna nga tuli ku ground yemu nga bwe gaba ama-tv nti bagambe tugende ku data tv tugende ku salt tv tugende ku NTV nga opposition chance gye bamuwa nange owenalemu gye bampa naye tubadde tulina ekizibu tulina medias ez'enjawulo ama-tv ag'enjawulo ng'agamu bannanyini g'opposition ge mazima ng'ate bwe tudda awala agamu ab'NRM bannanyinigo nga opposition bw'ajjako tebamuwa chance owenaremu bwagenda kuyola opposition nga naye tebamuwaki. Nze nsaba bakiteeke mu ssemateeka oba bakiteeke mu bayiro nti omuntu yenna yeesimbyewo mu kifo babeere nga batuwa chance nga zenkanankana tuleme genda bugenzi mu kintu wabeerewoko netteeka wabeerewo netteeka ettonotono tiweetaagawo akateeka nga ffenna katulamula kyenkanyi owa position bwajja nga kamulamulanga nange wenaremu bwenkola ki bwenzize naye tugenda kufuna challenge nti bwanaaba nga tewaliwo guideline nga tewali mateeka gatugaidinga tujja kulumwa ojja kutuuka ku muntu nga ye musajja ye tayagalira ddala kulaba muntu wa yero agambe wano tewaliwo chance ng'ate olunaku lwe bakuwadde n'abantu bwe babagambye dda nti ngenda ku radio bweti bangenda ku tv bweti kati tuwule chance tuvule obwenkanya bweŋŋamba naye baganda baffe abasinze okukiwakanya ennyo bali ku saidi y'opposition in fact nga korona bwali awo bagambanga
nti President Museveni atidde akalulu okiwulidde bwe bagamba nti atidde akalulu n'akata kati ate bwe yakatadde nti ate tweyongereyo yensi twagala ki mukkirize tugoberere amateeka tugobere social distance tubeere ne masks ku mitwe ku mimwa tugende mu kalulu awangudde awangule nga bwe tubadde tubeereera kubanga era tubadde tukuganya abantu bangi abalalira nga tebavaako abantu ne balondako bye baagala n'essaawa eno era bwe kijja okubeera kikoze bulungi newankubadde tetugenda kukola nnyo tetugenda nnyo okugenda mu bantu naye fe ababadde abakulembeze b'ekitundu abantu batumanyi very good ekyo tekigenda kuwamu ba incumbent ababaddeko kuba kati gwe Haji Waswa Juma abantu bakumanyi badde kansala myaka 9 ba incumbents mu abagenda okufunamu Haji nti kati mbadde kansala mu muluka byalo 6 ngenze ku byalo 10-19 ekitegedde okay naye tero inaka abahandi nti bw'olinako erinnya bagamba nti oyo abadde mu kifo gundi nti kiyinza okwangira okusinga ono atandika obutandisi tetugenda kubeera nga abalinnye oba ababisse ettaka bano emirandira gino egikulu obukuzi Haji kakati tulina ekizibu mu byobufuzi bizibu ebyobufuzi bw'obijjamu era mukama wange waliwo MP waffe yali wano waliwo mutasebuli wa Mutumba yagenda n'agamba nti bw'obanga toyagala nkima kukoonako mukira gwayo togenda mu mazina gaazo kakati gwe bw'ojja mu byobufuzi oteekwa okumanya nti ebyo byonna bisobola okutuukako okiwulidde oze mu mazina ga nkima kati weerinde emikira gyazo okukola ki okukoona kubanga zizina zeetoolola ziti emikira bwe gyewuuba kati ebyobufuzi bye tulimu gwe gujja kukubako oba oyagala oba toyagala kasita ogamba nti nzize muki mu byobufuzi ate badde mpa baganda bange naddala naye bwokoyogera kati ngaffe nga bagamba nti olwokuba mubadde mubukulembeze kimba temwagala bannammwe nabo baguluminge tubaagala jangu abantu bakutegeere kubanga ku ballot paper ojja kubaako okitegedde bw'oliba okomyewo naddala mu abavubuka mwemuyina ennyo muze munsobedde ate mwe muyina emyaka emingi gye mumanyi nti musobola n'okweyongerayo mu maaso naye ate mulinga abagenda okufeeca okiwulire buli kintu kyemukola mwagala naawo okitegedde bwe kiba si kyaleero gumiikirizo kyalina ku myaka akalukanooza Haji kanaabeera kabwenkanya nga naawe kenyini okiraba nti emikutu radio station owa NRM bwagamba njagala bayero bokka ababbulu aba ready tebajja kulinnyayo olowooza kaba kanaabeera free and fair Haji olwo akalulu era kyobudola batukayise excellent okayise free and fair okitegedde olowooza abaali bateekako ekyo ekigambo tebamanya baali badde bakayita excellent naye kaba free and fair ate bw'oba tokkiriziganyiza nabikavuddemu emikutu mingi nnyo musobola okuyita okukacyala enyinga era ndowooza waliwo baganda baffe abamu abagenze dda mu makooti olw'ensonga eyo katubasabire tufune rizati ze banajjayo naye kakalulu nze mbadde nsaba tugondere amateeka ga electoral commission n'ag'ebyobulamu tugende mu kalulu kaggwe tudde waka tutuule Haji gwe towagira kyakwongezayo kalulu nze sikiwagira lwa nsonga bw'okiwagira nga bagamba olaba abali mu buyinza abo balaba baagala kweyongezaayo okitegere kati sisobola nakukiwagirako nomunono tugende mu kalulu abawanduka bawandike abajja bajje tetugenda kufa kugenda mu kalulu si kufa okitegedde bwogenda mu kalulu oba ogenze kwesimbawo balondeko abantu gwe baagala kubanga mu kifo kimu mubaako ng'abantu 178 naye abantu balondako alwa omu kakati gwe bwe balonda kati bali abalala bo bagenda kufa tebagenda kufa mpozi nze kyembadde nsaba nga kati kino ekirwadde kya COVID-19 nti kyo kyekituladdeko obwonkenke essaawa eno ntya n'okusemberera okitegedde kubanga nze kyansobedde n'okunsobera bannasayansi baali badde batuyamba ne batumanyisa kubanga badde batumanyisa engeri gye kakwatamu naye tebatubulira kajja katya okitegedde enkwatamu gye kakwata n'ebitundu bye tusobola okwewala okunaaba mu ngalo okubikka emimwa onnyindo amaaso
ebyo byo babitubuulira naye tebatubuulira nti kajja bwe kati era bw'olaba sayini bweti olukaba kakola ki kuba tekalabika tulinga abadduka empewo aje ekyokutunulyako ku ababavuganya Bobi Wine yavayo dda n'agamba nti agenda kubeera nga yeesimba ku bukulembeze bw'eggwanga naye nga sinatuuka waggulu ye yagambye nti mu kalulu kano ekisooka tawagira kya scientific campaigns kagenda kubeeramu emivuyo mingi nnyo ate yekwagala butayagala agenda kukuba enkuŋŋaana. Nze nno kyembadde njagala okugamba bannayuganda ne bannakawunti okutwalira awamu nti tulina ekizibu mu nsi ekisookera ddala kya kirwadde kya COVID-19 naye ate omuntu tomugaana kwogera ndowooza ye esobola okubaawo naye abantu bakimanye nti Uganda erina gavumenti okitegedde ojja kwogera bwogezi naye gavumenti ejja kugamba nti kola kino ndowooza babirabyeko tubadde wano nga tutambuza bigere ng'emmotoka ziri mu bisakaati tuli wano ababodaboda tebeetikka muntu era bwala baweese omuntu omanya yebbye bwebbi era bwe bamukwatako birala kakati gwe bwebanajja ne bakuwagamba ojja kukuba kampeyini bayinza electoral commission wajja eyinza n'okukusazaamu kubanga naye yegenda okutufunga kati eyina emitendera era guidelines egenda okutuwa ssebo okiwulidde kakati gwe bw'onookuba empaka nti okubye kampeyini yo otadde waliraale mu bwayise nga bagamba ani agitaddewo nti agijjuma nga bakugjamu amateeka amaanyi bagayina kati gwe banakugjamu nogenda otte bantu olwokuba bakugyemu abaana babagondedde amateeka nga bagenda mu maaso. Nze nsaba baganda baffe abajja mu byobufuzi abavubuka naddala mu amaanyi mwogeza mukozesa mangi naye amaanyi tegalya senga embaazi yewaata okiwulidde kati nze ndaba ngamba Buganda nti ffe tujja kugondera amateeka g'ebyobulamu tugende ku scientific campaign results ze tunaafunayo ze tujja okugenda nazo. Oyogera ki ku kwegatta kwa Bobi Wine ne Besigye abantu basuubira nno nti kuno kugenda okubeera nga kubasiguukulwa mwe nga ab'enaare osese n'okuseka ssebo naye kati gakubuuze obadde mu Uganda era emyaka gyo girabika okutandikira kantandika eddala kale okubala 26 obadde otegeera ebyobufuzi ya kituufu abazze beegatta waliwo TBA waliwo kwegatta kubaddewo nawano wano ketwakavaamu beegatta era Mbabazi neyegatta okujjako FDC yagaana okwegatta yakiddukamu kakati bwebangayo FDC kululi yakiddukamu kuluno kinaba successful kitya ekisooka muganda wange yegasse naye omanyi omuntu okulwanira mu sako yemu kuba bawagizi ba people power be FDC so wano tewali kipya era temulina kibakanga tewali wadde bwekati abawagizi abawagira people power be babadde bawagira FDC kati bali muli mu nsi omwe bakola ki era ffe tusaba ekintu kimu akalu kano kajja banyumira nnyo mu bannamawulire mwabendane mwakubye eddagudiego nemuli basanyufu kubanga ogenda nogamba omuntu kubanga situgaanye people power omuntu nkati nga Bobi Wine ye ayina feva ku bantu bamuwuliriramu naye bano abamweripyeko ojja kulaba ebigo enkoono kati Bobi Wine senga abadde alina ekifo ekirala ekitali kya president eyali mwesimbyeko abadde aganda akaba amaziga naye kino ekya president si sensitive abantu bakitegeere nti okulonda omukulembeze w'eggwanga abantu bagenda wali ku ballot paper naye balina ebibuuzo bingi nnyo bye beebuuza nga batandika okutekenga ensonga ziba nnyingi nnyo okitegedde era omuntu kati nganze ngenda wali ku ballot paper okulonda president nga nina nze kyensookera ddala nsooka kubala nti musajja oyo anaasobola okutukuuma n'ebyaffe security agirina omusajja oyo alina basobola okugambako ne bawulira bwe ngenda olonda okiwulidde kakati alina komandi ye mu gavumenti eriko alinayo bameka mu security organs mu poliisi alinayo bamuwulira mu bajeja alinayo era oyo Besigye yali sireti nnyo ku president Museveni tomuyite emmere kati okwegatta ne Bobi Wine
comes a senate banalonda mu candidate agenda kwesimbawo bali batebeekana ne batubuulira nti Bobi Wine ali mabega wa Besigye oba Besigye ali mabega wa Bobi Wine ne tutegeera ekisooka Bobi Wine talina structure kitegeera omuntu atalina abakulembeze kuva wansi ku LC1 ng'obamanyi nti ninayo abantu bange 10 ali mu structure ze FDC mwalwanira kubanga talina kibiina okitegedde alwanira mu structure ze FDC na DP. So omuntu ow'ekisinde pressure group takanga bantu era ffe twali tutya Besigye mbi omusajja yalina abantu besebo ku kyalo buli kyalo ng'alinako abantu paka ku district paka ku national tomuyita mmere oyo okitegedde naye atolaba Besigye yalina structure ninga waliwo district gyatasimba bakandidate zalinga 10 nga bainali mubayitayo n'opposite teriyo kandidate we FDC kakadda toteka ekisinde abantu bazze bagamba nti pressure gyabataddeko ataddewo nnyo competition ey'omuzinzi nti muzze mutya okutuuka nga n'enkuŋŋaana temwagala azikube alina okukola consultations omuntu gwe mutati ate lwaki ebintu byonna bikolebwa consultations concerts omanyi sebo bw'obeera ng'olina kyokola notateekawo guideline kwotambuliza bintu tebisobola kubeerawo ate n'ekyokubiri ebyobufuzi is the dirty game muzannyo gwa ki kati gwojja kugamba ngu Bobi Wine bamutya situgaanyi tulina ebyo abantu basobola okumutya nga mu bubugabuga naye Uganda tulina kati district 10 nga 47 okiwulidde nga newuunya nnyo lumu twagende Kabira Maide nga Besigye batebamumanya abantu baayi bawuliranga buuzi Besigye naye kakati ogamba ono atalina structure nti agenda gwerindo ojja kalaba kasita tuli ffenna era nze nja kukubira akasimu nkugambe Moses mbuulira kiriku kati NRM tena kyetya ku Bobi Wine tena kyetya ate opposition gyataddewo okubeera nga kakati oyinza okwesanga eriyo meya wa People Power agenda okukwesimbako tewali ekyo kyonna kikutiisa nti bali banna bonna ba People Power ani gwe nze ngenda kubagaaya bugaaya ogenda kumenya mujenje neserunjogi yenyininyini yekulireta wa People Power naye wakakofera kamyofu waliwo omwami omulala awo sijja mwogera linyujja mwenoonyeza oli munnamawulire naye ali People Power ayambadde kofiira waliwo n'omulala naye ayambadde People Power bajja kusabuza abantu naye nze kirungi nze baasi yange yeetengeredde era kisajja kyaffe ekya baasi okitegedde abantu bagenda nakubuzaabuzibwa ate bino byetugezemu bya scientific abantu bagenda kubuzaabuzibwa balowooze nti gwe bakutikinga ku kya kansala ate ng'oli kubwa meeyi bakunoonye eri mu kifo kya bakansala nga tebakulaba okitegedde naye kakati ffe ekirungi ebibiina kati nga FDC NRM DP kati banateekako sembo zaabwe z'ebibiina abo banjawulo kubanga omuntu owa position nga wa DP yagenda anoonya 20,000 okitegedde owa NRM anoonya baasi okiwulidde kaakati FDC anoonya kisumuluzo eyo gyebayita block of vote gyetulwanira ffenna kati otandika okufuna bali abagenda okulondolwa Waswa Juma obukozi bwo Waswa Juma atuweereza bulungi kubanga kati batandika okunoonya nga balaba kagaali simanyi busaawa simanyi meeza bagabatono wemmere waliwo omwami omu ngenda kukusesaamu bamulonda simanyi mwami Tumba oyo kansala wa 5 wesaidi zerubaga eyo amala okuwangula eri FDC ayita mu bantu agenda abeebaza bamubuuza ate gwe twakuwadde ki nga bo balonze kisumuluzo bamubuuza se nawano waali nkogeredde kuweerukaga nawano waali wano Kawempe South nga balonze bamuyita Zamini kansala we Lusi 5 ku district bamulonda alina ku kitanda nga muyi bo bateekenga kisumuluzo ati abantu babebereremu begendereze olowooza lwaki omuntu yandironze NRM lwaki si People Power ensonga kizowa haji ekisooka People Power si kibiina ate tuli mu bibiina bya bufuzi multi party system ekyokubiri
NRM lwaki ngamba bagironda etubuzeebuze emyaka 34 kubanga nze mukinana mukaga naye emyaka 12 NRM ngejja emyaka gino yonna gyembuzeebuze ssebo emyaka 34 okutuuka wano wendi sinza kutagyebaza ne bwe mba sesimbyewo era nzagira mu baasi bwempa okitegedde so gwe tonoonya busobozi otekinga butekinzi baasi obusobozi nabwo bubaamu naye nze ndowooza mu kibiina kyaffe kyenarem omanyi kati tugenda mu kamyufu era ogenda kulaba balonda cream tugenda mu kamyufu ogenda kalaba so ensonga y'aba power baani abadde batadde okuba badde baga waliwo wave omuyaga oguliwo omuyaga guno mugenda gucontaininga gutyo oba tegukyali nawo korona agukubye naye kati weerabidde omuyaga ogwali ogwa FDC 2016 weerabidde gwali mu kibuga nga baduka n'okuteekawo simanyi wokotuwaaka nga Besigye agamba bugambi nti nva Kasangati ensi yonna nejjula kaleero yenna najjula abantu kakati muganda wange oyo simwogerako kibi asobola okikola ekyo n'asirama nti nsimbula Kasangati makubo gonna ne gajjula luli yali agende kusabala tewamulaba mumugoberera era bamuwobeerako tewamulaba ngange emmotoka yetambula baboda 2-3 bwebugenda bumuwerekera paka busaabala Besigye yali atambula bw'ati kakati gwe muyaga gwa Besigye n'ogwa Bobi Wine guliwo ogusinga gwe tuti olaba gwa Besigye gwakakkana naye ate olwo naye ajja kukakkana yakakkanye nadda so NRM temulina muntu ajja kuba president gwe mugamba gwe muti like retired Major General Gregory Mugisha muntu like obubonero bwonna obuliwo bulaga nti naye ajja oyo yali munnamagye yali amekomanda ate oyo mukama wange oyo ye talina like competition ya muzinzi gye mulaba nti bw'abazze tuyinza okuyuguuma ffe President Museveni abo abasajja bonna boolaba bamwesimba kuno bavudde waali baba balina ensonga zaabwe ate ffe abamu tuzimanyi okiwulidde era bulowooza lwaki abantu tebatunuulira Major General ne batunuulira Bobi Wine naddala abo mu kibuga nammwe abavubuka ebyobufuzi byakyuka ebyobufuzi guba muyaga gusobola okujja nga kati bwe nkugambye nti bwe najja wano nga ndi NRM ne beewuunya nimba wangula nesimba n'abantu 6 wano okitegedde nimba wangula abantu tebanonda lwakuba nti musajja NRM muki naye balina ensonga lwaki bakola ki kati muganda wange mukama wange Major General Mugisha muntu amazima gali nti ebibiina by'obufuzi tulina bingi alabika buildinga kibiina kye nabyo kiwulirwe nga bwowulira bajjema bwalinayo memba wa palamenti omu CPT kyalinayo UPC inayo 6 bibanoonya manyi ebibiina by'obufuzi babiwa sente va ku bino COVID-19 okujja n'atwabuluzaamu babadde bafuna obuyambi nga bafuna obuyambi okuva mu bazungu eyo era kyekitta Besigye nakimutase bukulembeze sente zabadafuna baliwo olumu baali bamusibye yava eruzira agenda okumuta wali ku Buganda Road nga nemmotoka mpya eri awo ye mulinzi tukunga eva mu bondi eri awo emulinze sebo ye yali ffe twali bweru ye nga ali mukomera akola kakati sebo abantu bakimanye nti ebibiina by'obufuzi abamu babifuniramu sente kuva ebweru nga tumbawumba Haji ensonga munakawempe division oba omuntu ali mu Kawempe division ye Kawempe nsonga ki z'omugamba nti 2021 bw'aba agenda okulonda eno neeno ensonga neeno alina kwesiga Haji Juma okwawukana ku balala nsonga ki ezo z'omuzinzi lwaki Haji Juma kakati ensonga kanjogereko nga 2 enkulu ennyo agiwaswa Juma wa byankulaakulana kubanga mbasampolinzeeko nga ndi kansala mu luka guno ensonga ey'okubiri nze njagala nnyo emirembe ate bwenga bwe ndi mu kibiina ekiri mu buyinza bwe bananneesiga n'embeera nga nze meeya waabwe wa Kawempe kijja kuyitirira olw'ensonga nanyini mufu yakwata wawunya
teriyo muntu asobola kwagala mwana wo kusinga gwa muzaala okitegedde era bw'oba olaba nga amwagala nnyo mwana wo nga gwe takwagala atamuzaala aba alina ensonga bw'aba nga simusezi ng'agenda amulya aba alina ekirala okitegedde kati nsinze nga bannonze nga meya we Kawempe nga gavumenti ya President Museveni yekyali mu buyinza bamanyi bulungi nnyo kyensobola okubakolera nsobola okubogolako ngamba wange wali bwe wati era bannange munzikirize munkolera ebintu bino byenjagala e Kawempe bajja bikola nga nyimiridde mu maaso gaabwe nga nze meya w'ekibuga ekifo ekyo togenda kukikozesa kweyongera kugaziya bizinesi ezokuba tulabye bangi abajja ku bifo bwebiti ebyamaanyi abantu n'abeerabira ge mazima. Let it be on record. Honorable Munyagwa luli bwe nayita munene abantu nga bamuvotingera okugenda nga tabakiikiridde takomya okufuna ebirowoozo by'abantu. Abantu abamu ne balowooza nti ayinza okuba yagenda kwekkusa yekka. Ensonga ezo abamu nga batwala ebyobufuzi okubeera nga bizinesi. Haji tojja ku kifo kino eno nga onoonya bibyo era abantu bawa bukakafu ki nti togenda kukola ng'abalala bazze beerabira abantu. Ekisookera ddala nze bakimanyi bannakawempe wano wewange ssebo we tutudde eri gye batadde ekkubo lya Waswajjuma we zooni ndala eno bagiyita St Francis eri bagiyita Katoogozi gye nasooka okubeera. Omukulembeze omulungi obeera mu kitundu kyo n'abantu bo ku bameeya bonna bonna oba MP abazi babeerawo mu kitundu kya Kawempe South tewaliyo n'omu asobola kulaga nti wano wewange kabeera aliko oli munnamawulire kozesa obukugu ogenda omubuuza abeerawa ojja kuba omaze ofuna ansa naye kirungi bannakawempe babategedde. Kakati nze sina kyenyinza kwegaziya lwansonga already development ezisinga entonotono weeziri eri mu Katoogozo gye nali mbeera era nalekayo nenvayo nenzira wano okitegedde. Kaakati simanyi nga bwombuuza kibuuzo ekyo nti bannakawempe basobola okuntunulira mu ange eyabamunyagwa abagenzi obubi bangi bambi babakoze bubi naye ekirungi si bapate NRM era kati mbagamba ekigambo kimu bakkirize bakatabala ba President Museveni ng'ayiseemu bwatire balonde Waswajjuma awerekere mukama we agenda akole ki akuli kubanga bawo bajja kuba bataddewo olutindo naye bwewalagamba nti President Museveni ayiseewo ye President wa Uganda ate simanyi gundi erinnya eddala lyonna nti ate ng'ate wa opposition awo bajja kuba bridge bagimenye naye babadde bagimenye ebbanga lyonna bakirabye ate nze bwempita bwebogera so Haji togenda oba kwekisango oli mu bifo oba kwongera kugaziya bizinesi. Sirina bizinesi gye ngenda kugaziya nze ekisooka obukulu kinnuma nnyo Kawempe onannuma nnyo kuba mwembeera mwembi abasinga bwe mwogera bwe mutotoka Haji ne weerabira abantu nedda bantu bangi lwakuba nti obuzibu bwe tulina nti ebintu bino byombuuza ssebo babyogerayogera dda okiwulidde nze ndowooza nti bannakawempe bamanyi omugaso gwa Haji Waswajjuma bamanyi na lwaki nfuddeyo nengenda ku ntebe y'obwameeya si kwekusa si kunoonya byange naye nnumirirwa nnyo ekitundu kino. Kawempe oyagala abeerewa mu myaka 5 egijja olwo njogera nga gwe meeya mu myaka 5 egijja nina ebintu bingi nnyo byensuubira Kawempe okubeera ng'atuuseeko naye ekisookera ddala nsuubirira ddala okulaba nga Kawempe nga bwowulira entebe bwe zafunye city Masaka Ejjinja nga bwowulira ebitundu ebyo naffe Kawempe mu myaka 5 mbadde njagala bweba nga bankwasiza obukulembeze ogiteeke ku mutendera tugiteeke ku mutendera gwa city okiwulidde kubanga opportunity za city nyingi nnyo ebintu bingi nnyo byosobola okukola ng'eri mu status ng'ovudde ku municipality kubanga eno tugibala nga municipality kubadde tujogera bulungi olwokuba eri mu Kampala naye kati eno municipality y'e Nansana okitegedde
kati nze nsuubira nti bwe tunaba tujje ku level gyeriko ng'etuuse ku status eyo gyekugamba eya city nze ne bwe ndi banvuddewo ekirungi banzibuddemu oluguudo bali banga batunula ku luguudo lwa Wasswa Juma bagambe nti oyo yali meeya waffe era kino kyeyakola nga lwakati era bwe babisongako. Okutunuulira ku nsonga ya abamu bagamba nti ekibiina ky'NRM kinyigiriza nnyo bannayuganda emyaka 34 obwavu ebbula ly'emirimu obuli bw'enguzi oba obulyake n'ensonga ez'enjawulo. Omuntu ayinza okugamba lwaki Haji Juma akyayimirira ku grounds ze n'atula bulungi nnyo nga namusanyufu nnyo okusigala ng'emyaka gino bannayuganda amaziga ge bakaabye okusigala ng'okyawaana n'okususuuta n'okutuuka okugira ddala ku kibiina ekya National Resistance Movement. Haji omanyi omuto gy'amanyi enkuba gyetonya. Nze emyaka gyonna gye mmaze okutegeera ebyobufuzi n'ebyokulembeze b'eggwanga tandikidde ku NRM okutegeera sijja kunyumiza nnyo byaliwo mabega kubogoti newankubadde twabiwulira kati bw'oba nga nze natuuka ewaffe Luweero nga waliwo omusajja yalina emmotoka mumita Ssemwanga yagigula buguzi mpya enkeera ne baginona nga tosobola kugula motoka mpya n'obeera nayo nga bakubuuza sente gyewazijje essaawa ono ne bw'ogula ennyonyi muganda wange ogiraba mwami Moses ogitwala ku kisaawa entebe n'ebeerayo nga yiyo ekitaaliwo ku mirembe giri. Ekirala nti ebyobufuzi abantu tunabitegeera nnyo naye nawulira ku history nti mwesimbangawo kubanga ebibiina ebiri ku competition byali bibiri UPC ne DP naye abakandidati ba DP bwe babanga bagenda okuwandika sitawa 8 nga aba DP babasibye waka bagenda okubatanga nga nomination ziwedde ng'owayupisa ayise wano opposite essaawa no tekikyasoboka ndowooza olaba omusajja akangaza n'okukangaza electoral commission nemugamba sebo mugenda mu scientific nti tujja bigenda tugenda kuba campaign luli wali tolina kukyogerera sebo okitegedde kakati bintu bingi nnyo oba omusabye byakugamba ebisobola okunneeyagaza neŋŋamba NRM egireebaawo ewulidde kubanga omanyi ajja abantu nga babakonya abantu amaloboozi gange galaga nti abantu bayinza okuba bakooye baagala nkyukakyuka ate gwe okyalaga nti egireebaawo baagala nkyukakyuka naye waliwo ebifo byebaagalamu enkyukakyuka. Muganda wange Latifu Sebagala yali kansala ku disco n'okugombolola owa MP yakabumalako ebisanja 4 oyo naye bwakugamba nti ayagala nkyukakyuka omukkiriza wano kugombolola omukulu aliwo yali kansala najja ku bwa meeya akyabwagala naye ngaafunyonyola enkyukakyuka mukkiriza abagala enkyukakyuka yeffe yava mu kifo ekirala n'ogenda ku kirala sibula bannayuganda abakulaba Haji bannayuganda abatulaba naddala abalonzi ba Kawempe abatuuze abalongi neebaza omukisa guno gwompadde okubeera nga nange njogerako kamera yaffe ne mu purogulaamu yaffe Uganda ey'enkya nti bwe mbanga omukisa guno guyinza okuba nga mu bameeya ba Kawempe bagenda okwesimbawo ogusokedeko kituufu ge mazima kaakati nsaba nti nga bwe munonze okubeera namba emu era ne bannakawempe bannonde mbeere namba emu mwebale nnyo mwebalire ddala kujja kumbuuzaako sibo wano ewa meeya wammwe Wasswa Juma era ne bwendi bamugenze mu ntebe wali era wendi kugamba nga nti ndi waka wano so teri kusenguka kuzimba maka bwago asikazimba nze ndi wano mu bantu bange mu bensobola okwogeragazanya nabo olulimi ne tuwuliziganya kubanga abalala babeera Muyenga abalala babeera Kira abalala babeera wa Kisaasi abalala babeera gye bayiwa Kasasiro eno kakati Kiteezi naye nze Wasswa Juma ndi wamu bwayise wano kubanga eddoboozi ly'abantu bano bennemu lyentegeera era nabo be baŋŋamba nti ssebo katukuteeke waggulu wali ku
kubanga gwotegeera ebizibu byaffe. Aji Uganda eyenkya wandyagadde efaanana etya mu bufunze ebeera etya mu Uganda eyenkya regardless oba byakoyindo oba byabulamu oba ensonga zonna? Uganda eyenkya kyembadde nsaba ebeere nti kasita tuba nga ekisookera ddala ebyobufuzi bya Uganda bibeere nga bisayininga, abantu babeere nga bagyeyagaliramu nga bwe tubadde, newankubadde waliwo kino ekirwadde kinamutta ekyatuzzeemu naye Uganda yaffe emabegako nga kino tekinnajja ki COVID-19 tubadde tweyagaliramu newankubadde wabaddewo challenges tonotono ze tukyasolovinga. Era nze nsuubiza nti senga batuwaamu chance kubanga kati challenge nene bwe tunaava mu COVID-19 already tuli kati mu bibiri bye tulwanyisa ebyobufuzi okubitereeza, tulwanyisa ne COVID-19 kati ebintu ebyo okubigatta ebibiri okulaba nga mubivonoka tulina kituteeka okwesubya. Okiwulidde? Kubanga tetujja bigatta bibiri tugambe nti byonna byonna bitambula omulundi gumu, tuteeka okunyigirizibwako tufune kitwagala. Uganda yaffe eyenkya egende mu maaso. Yes, Mukulu Juma, ensonga ya Mayor aliko his worship Mukulu Sserunjojo ow'eddembe, embeera ya COVID-19 agikwasizza kuba tuze tulaba bammeeya abalala ow'e Nakawa, ow'e Makindye, abalala bonna bammeeya aba urban divisions, oba mu embeera agikwasaganyizza atya, kamere mufunye abafuddeko, tusiigire ekifaananyi Haji? Ekituufu simanyi nze embeera ya COVID-19 mu Kawempe naddala ddala ku saidi ya meeya sirabyewo njawulo kantu konna kabadde agamba nti owaaye kati nga nze meeya w'ekitundu nsakiddeyo abantu bange ekintu bwe kiti ne bwe kiti sikirabanga okuggyako nti nalabako lumu nga atambula n'emmotoka ya Pastor Senyonga emotoka eyegaba buwunga naye nga buliko lebo ya Pastor Senyonga ne bijanjalo nga biriko lebo ye biliko ne Top TV naye ye ng'omuntu sirabangayo kintu kyonna kyakutte mu mpeke ye nga meeya nakiwa abatuuze be wabanga waliyo be yakiwa bajja kuwugira kubanga kino kintu kiri public si kyakwekweka si kyankukuto naye nga amazima gali nti mu COVID-19 nzisirabyemu kintu kyonna kyakoze kulaba nga atasabanga Kawempe. Gwe nga alubirira okujja singa obadde oli mu kifo ekyo embeera eno wandigikwasizza otya Haji oba wandigikutte otya? Kakati obuzibu bwe tulina wano mu COVID-19 ekiseera kino kyetulimu abantu bintu biringa bisatu bibali obubi okulya okiwulidde n'entambula. Kati nze nga kansala ku kansala nasobola okutwala yo tani afutani nenjitwala wa mu ofisi ya Prime Minister era ndowooza ne gundi njikuweereza ogira mu task force nenkwata tani namba eyakawunga nenjiwa ku Uganda Muslim Supreme Council. Okiwulidde? Kakati wabanga meeya omulambo wa division talinayo wadde gwajuliza nti egindi nateekayo kino mu bannamawulire mulina amatu mangi mumuwulirize wonna wawe yali atadde wadde ttani emu eyakawunga sigirabanga kubanga ndi wamuno mu Kawempe naye sikugamba nti olwokuba mwesimbyeko nti muvumirira kyemalira ngenda okukubuuza naye bwe kibaayo ng'alina gwe yali awadde oba nti kyaki yiyo oba muzikiti nga kati nze bwenkumenyedde Uganda Muslim Supreme Council nateekayo tani namba eyakawunga nentwala ku ofisi ya President mu task force nentwalayo afutani ze kilo 5 kakati sirowooza nti bagamba siriyayolesa mubiri kitegedde bw'aba alina kyeyakola ng'omuntu mujja munoonyaako abanyonyoli naye kyakoze mu COVID-19. Bannakawempe wali olina kubakwatira otya utility bills ng'amasannyalaze, amazzi, ebintu bwe bitooza byali birina kukwatibwa bityo okulaba ng'abantu tebatuuka kuba abantu bavayo lwangiyo ne bakaaba tetufunye emmere tetukoze kitya ensonga ennambulukufu yandibadde etambula eti? Ku kyemmere ekyo nkyogedde nti gavumenti yalina we yatukwasizzaako akatonotono netuwaalwayoko era abantu bafunayo ku bumere obutonotono
ekya biru z'amasanyalaze n'amazzi nawulirako era kyova olaba nti yensonga lwaki njagala kubeera meeya wa Kawempe kubanga bagamba yeetuukira tanywa matabangufu. Senga nze meeya wa Kawempe senga nalobinga dde okulaba nti nno kubanga nze mu gavumenti manyi ebitongole mwensobola okugenda ne mbaga bannange kino kiri bwe kiti olw'embeera ABCD naye olw'okuba nti nkyaliko eno wansi ne boogere bagamba kuba kati bw'obeera meeya w'ekitundu gw'obeera pulezidenti w'eno buli ekijja kituukirawa. Kakati yensonga lwaki nvuddeyo nyijje ndabe nga nwanirira bannakawempe kuba kati ekyo ekintu kiri kinenemu kya gavumenti ate kyetaaga ng'olinako omulandiro okusobola okutuusaayo kati nga nze agiwaswa Juma era bwe mbeera singa nze meeya w'e Kawempe ekyo singa nakifuna dda wenkiyisa nenkituusa kubanga kyo kinenemuko eky'amazzi n'amasanyalaze. Uganda y'enkya.